to receiving the vaccines. This morning, vaccines is all of them have been through in Tuala. Kitegeeza nti abantu abeerigibwa okugemebwa mu kategori y'abantu abeerigibwa okugemebwa bonna tujja kubagema mu disitulikiti okusinziira ku data eva mu UBOS kandi balina abantu ng'emitwalo 20 mu gumu batuledde abamu twali twamala dde obagema nga tukozesezza vaccine ezasooka okubeerawo. Ministry ya health ya ile plan ile tukole mu centers 10 na nefa twa tugenda kwa mu centers 22 na tukole sawa sawa abafe tulina na tuya seme kwa sawa abapa mu private health centers in various parts of the district. Tugenda kugema ennaku 10 nga tujja kugema abaana bonna ab'amasomero ab'emyaka 18 n'okugenda waggulu n'abasomesa bonna. Asofa abasomesa betwakagema bali abasomesa 75% ey'omuwendo gw'abasomesa bonna be tulina. So tusubira mu bbanga lino tujja kusobola n'okugema abasigadde abaali basigadde. Whereas we are supposed to have the right static points tubadde twagala okukozesa mode endala ya shifting mode etuweramu kifo nitulaba nga betugema batandisa okukendeera netutushitinga nitugenda mu kifo ekirala mu tulowooza nti namba ejja kubeera nga eri is high enough. Tubadde tukyalina challenge ya kufuna ampa security ninakyo tuli mu kukikolako. Tetunaa kufuna resources okuva mu ministry ezisinga funds ezituyamba okulanga tuddukanya activities zino, so tukyakozesa goodwill yetulina mu kitundu ne bu resources obutonotono bwetuyinza okubeera nabo mu disitulikiti. Tufunye obuyambi okuva mu NGOs ne Morap. Morap is also a partner mu district. Tuwadde motoka naba UNICEF nabo batuwadde motoka zetusobola okukozesa okulaba nga tutambuza abasawo abo batuusa gye balisokoze okulaba. Wawode NGO naye etuwa it was the public drive in the district. It was the same. We have been in a district technical senior management meeting. I think I told you that we were going to get sort of mobilizing our own power. To jamu meeting, I could not work, sir. I could view in the success that not to say. Any challenges is never too finite, and we will chart a way forward. We say that. Yes. Chiche musubira era kyenkana ky'okuva mu ministry okulaba nga kibayambako omulimu guno genda obulungi. Tusubira nti balina otuweesente ezigula amafuta, ezikusasula allowance w'abakozi, ezifinancinga publicity nezikola general management eya exercise. Sinaba kuhera advised
kubunene bwa bwa support yefanana bwito nyoro kwanti olayo tulina okutandika bwati tulina okutandika tutambire mumbeera mumbeera bwito kati simanyi. Yes, find yeyo singene irwayo oloza tekira affecting empereza y'abantu bano abakola. Naturally, kiyinza oku ya affecting. Ne tukola kyonna ekisoboka okulaba nti ne wabeerawo effect tebeera adverse. Yes, you